Nze Dr. Kebbi Baligenkoona Balamaga, tuli mu kkula ly'okumanya. Ekkula ly'okumanya leero likutuusiddwako n'abakyala Nansubuga Betty, wamma muzira mamba. Nansubuga Betty ojjukirwanga era erinnya lye terigenda kwerabirwa, kubanga olutankute lyerambye ku bintu eby'amagezi era ebintu eby'okuyiga. Naawe agoberera beera ng'obeera omu ku abo. Mikwano, bulijjo omugenyi mugeyi ate abamu babi okukira ku ssongola nkuyege, batuleetera okututunuza amabwa. Era nange eby'okukikijjana ng'omulwadde w'obuwere mbitadde, tebindeetera kye baakola nanjwenge ekanya, kuba mpulira omutima guntunduga ng'ava mu zaakafubutuko. Ekkula ly'okumanya leero tugenda kutunuulira ebintu eby'enjawulo, era tubeere nga tutambula n'okuyiga ate era n'okumanya ensi yaffe yangeri nga kaliisoliiso, kubanga abantu bangi tebaagala mazima, weewuunye, era tebaagala bulimba. Ayogera amazima bamukyawa n'ayimirira bw'omu. Awo nno kyova obava mu mba nga mutuula kujja awalampiddwako omukangwa kujjoba. Abaasookawo baatugamba nti omubisi taba mussi. Bangi beerabira olugero luno ne bafuuka kiiso kya mbuzi ekyekerera omussi ne kikanuulira abaaga. Abantu baffe kyebava badda ku bitonde bya Katonda ebibika ne babitulugunya, olumu n'okubitta nga bagamba nti bijja kuleeta omutawaana. Gamba ng'okufa, obutafuna oba okufuna akabi ak'engeri yonna. N'olwekyo kankunnyonnyole omanye ekintu kye nnyinyonnyola, era obeere ng'obikungu bijja bugoma, kubanga byetaaga okubeera ng'omuntu ayiga. Mwanfunanga kirabo bwe ndivaawo mulikomba endagala. Okukeera n'osooka okusanga omukazi kiba kitegeeza nti akukubye omutwe, era olunaku olwo luba terujja kukugendera bulungi. Bajjajjaffe bwe batyo bwe baawanuuzanga era bwe wabigendereranga byabanga bituufu. Okukuba omutwe kigambo kya Luganda kiwa amakulu mangi nnyo nnyo. Omwana omuwala omulundi gwe gusookera ddala okutabagana n'omulenzi ng'abadde takikolangako, era mu Luganda tukiyita okuba omutwe. Bamikwano, tweyongereyo era ate ebibe byo okukaaba oba okukaabira ewaka, kkiriza ogaane oba toyagala oba oyagala, bibeera bireeta bubaka obw'okufa oba nnyinimu okufa. Ky'ova olaba babikanyugira ebitawuliro by'omuliro, kubanga biba bireese obubaka obubi. Bamikwano, tweyongereyo. Bw'obanga okedde oba ng'olina gy'ogenda n'osanga embwa ng'oliko olugendo lw'ogendako, kkiriza ogaane ky'oba ogenderera oba tojja kukifuna, kubanga embwa eyo ebeeranga. Ate mwegendereze, embwa bw'ekunkumula amatu osaana okomaawo, anti oyinza n'okufunirayo emitawaana egitagambika. Nkiddamu nti bw'oba olina olugendo lw'ogendako n'osinkana embwa, kkiriza ogaane, kyusa oddeyo gy'ova, kubanga eba ekulabula nti waliwo omutawaana oguyinza okukugwako. Enkoko okukookoolima ekiro ng'obudde bw'okuyingira bwe tuyita obudde bw'amayingira nkoko zibeera ssaawa emu. Bw'owulira enkoko ng'ekookoolima naye nga ziri mu kiyumba, kabeera kabonero akalaga nti nnyinimu agenda kufa. Era nazzikuno bajjajjaffe kye baakolanga, enkoko eyo yabanga ebikka nnyinimu, bwe batyo no baagisalanga ne bagirya. Bannange, bw'obanga olina olugendo lw'ogendako ne weekoona ku kata akayitibwa entinamuti oba empinamuti oba okwekoona ku nkoolimbo, kiba kimala okutegeeza nti by'oba ogenderedde tojja kubifuna. Bw'obanga obadde olina gy'olaga n'osinkana abantu nga balina gonja omubisi alunsi, kitegeeza nti waliwo akabi. Ensekere mu ngoye naddala enjeru bw'obanga obadde wazitereka bulungi oba wootereka engoye osangamu ensekere, kabeera kabonero akalaga nti ensekere eba ebikka era okufa kw'omuntu oba omutawaana obudde bwonna gubeera gujja. Era nno teweewuunya mwana wa maama akanyenyenkule bwe kakaaba, bannange kkiriza ogaane kanoonye katte, kubanga era kaba kalina obubaka bwe kaleese. Bamikwano, kiringa bw'olaba era okutta omunya, kkiriza ogaane ofuna ebisiraani mu bulamu bwo. Twayimbanga n'akayimba nti alitta omunya taligenda mu ggulu, n'akalala nya mpaawo kye baagulagula munya gweriira munyale. Okutta nnamunye oba okutta nnamunye oba weereetedde mitawaana, era bawanuuza nti ojja kufa kubanga ono y'abeera katikkiro wa Katonda. Bannange, ekisulo okukusula wansi w'eriiso oba ojja kukaaba. N'olwekyo weegendereze eri abantu munnange abaloota empitambi, kkiriza ogaane oba ojja kufiirwa omuntu. Okufuna ekibiribiri oba ojja kufuna ekizibu ng'okufiirwa, okulwaza oba okugobwa ku mulimu. N'olwekyo ekibiribiri kiba kikuleeterera mawulire. Ekinyonyi kye bayita mpa abaana bwe kikaabira okumpi n'awaka kiba kizze kuleetera mawulire ga kikangabwa awaka awo. Weegendereze bannange, bannange, olaba siga ng'ayita ewaka oba nga yeesaza aba aleese mawulire ga kufa, kubanga aba alina omuntu gw'alanga, naye omuntu oyo aba tanategeerekeka. Yo emmese naddala emu okuluma engoye mu nnyumba ate nga teziddugala, eyo nno abantu balina kye batamanyi, naye ebeera nga ekinaabaawo era gabeera mawulire ga nnaku. Bw'olabanga embwa nga zikaabira okumpi n'ebijja, era ako kabonero akalaga nti eba eri mu kusera. Kyova olaba nazzi kuno baagiwerekezanga amayinja. Nkiddamu nti ekiwuugula okuwuugula naddala okumpi n'awaka oteekwa okkiwerekeza ebivumu n'ebisiki by'omuliro ng'okigamba nti genda olange ab'emitala oba genda osere ab'emitala. Enkwale okwekaaliisiza mu luggya awatali nsiko n'olaba ng'eyitamu, kaba kabonero akalaga nti ereeta amawulire naddala okufa. Olumu nno kutera kubeera kwa nnyinimu ow'ekika yenna aba ajja kufa. Bw'olaba engo oba kkapa oba emiyaayu nga gikaabira ewaka biriraanye amalaalo babitwala kirinnya mu ttikka, nabyo biba biranga okufa okujja mu maaso. Omuntu oba omwana okukaaba ng'akutte ku mutwe, omwana oyo aba mukunguzi, era kiwanuuzibwa nti mu maka omwo omuzadde yenna ayinza okufa. Omuntu okuba ng'atambula ate emmese n'emusala mu maaso ebeera ng'ekinajja, bw'edda ku mukono ogwa ddyo kiba kitegeeza nti gy'ogenda ogenda kulyayo obugenyi, ate bw'edda ku kkono olwo nga wamma gy'ogenda tojja kulyayo bugenyi. Okuba ng'olima ettaka ne liva ku nkumbi nga lidda oba nga ligwa mu maaso kiba kiranga nti omuntu agenda kufa. Kwano bwe tudda ku nkwale, omuntu yenna nabanyonyolako emabega nti enkwale tebagiyisa mu luggya ng'eriko omutwe, bwe bakikola nnyinimu aba ajja kufa. Baagiyisanga mmanju kubanga ebeeranga ebizibu. Tulina n'olugero nti enkwale kugiyisa mu luggya mpozzi nga nfu. Bannange, ate era amagulu g'enkwale bwe gawanikibwa mu kisasi ky'ennyumba tangidde ebizibu byonna ebyandikulumbye. Ensanafu okuyingira mu nnyumba ziba zizze kubikka, era bwe baziraba nga tezinnayingira bakasuka amalagala ku nju oba okwetoolooza enju n'evvu. Mikwano, kamukuukulu okuyingira mu nju oba ojja kulaba omutawaana, era kamukuukulu abazze kubikka. Okusanga abatwala omulambo nga badda naawe gy'odda kiba kitegeeza nti gy'ogenda oba gy'ova teri mirembe. Eyo kye bayita kimpa abaana bwe kikaabira okumpi n'awaka kiba kizze kuleeta mawulire ga kikangabwa awaka. Ekisulo bwe kikusula waggulu w'eriiso oba ojja kulaba omuntu gw'oyagala ennyo. Akusanga omuntu ow'ekigere omutali kannya kitegeeza nti by'ogenderera oba tojja kubifuna. Ota akanyonyi akayitibwa akataayi oba ojja kwavuwala. Mwegendereza akanyonyi ako ke bayita akataayi, era akataayi okuzimba ku njuyo bw'okalengera nga kazimbye ku njuyo omulyango ne gutunula ebweru kiba kitegeeza bwavu mu nju eyo. Kuloota emisota kiba kitegeeza nti olina abalabe bangi. Bannange, okusooka okusanga akaana oba kawala oba kalenzi katannavubuka giba mikisa myereere mu lugendo gy'oba ogenda. Ekirevu ky'omukazi bw'obanga naye kitegeeza mukisa, era bagamba nti bw'obeera omuyizi n'okiteeka mu lutuula oba mu kitimba kiteekwa okukwasa. N'abakyala abo ennaku zino tebakyalabika kubanga beesiiga nnyo ebizigo ebyerusa, era kati okubalaba munnange nabo nno kyebonere. Okuyisa omunya bwe gukugwako guba guzze kukwambululako bisiraani n'okukuggyako ebirwadde. Mbadde nkunnyonnyola era nga nkusomesa obubonero obulanga nti waliwo akabi oba ekirungi ekijja. N'olwekyo nfundikira mbagamba tukomye okutta ebintu ebyo kuba biba bitume okutuleetera amawulire. Nze Dr. Kebbi Baligeyankoona Balamaga. Mikwano, abayinza okubeera nga batusonderako naddala ku ssente ze tukuŋŋaanya okulaba nti tufuna ebitabo eby'enjawulo, tufune ebintu eby'okuyigiriza abaana baffe abaliddawo. Ebitabo ebimu byabula, tubinoonya mu bantu abali eyo mu byalo abagenda otusonderako. Ennamba yaffe tugenda gikuwa. Bamwoyo gw'abaliddawo agala okuwanirira emisomo gyaffe gino gy'ofuna, era abeewaayo okulaba nti batambula naffe okubeera nga tusomesa ebintu bino bibeere nga bimanyibwa, naawe tubeera ng'otukwatirako. Ate abaagala otusiima nga gw'olaba omulimu guno nti gwa ttendo, ennamba yaffe eri 0 7 7 27 61 27. Baffe empologoma ya Buganda awangaale.